Saturday in Okru Delta TV. I know how she always finds a way. The mystery of a woman. A savior in... I'm Peter Muchala Lisa Lilian Lutalo. Demchala Mfombo. Triple L. Yes. Lisa Lilian Lutalo. Wow. How did you know that was my name? Linya yange libampitanga. Anayo limulunji. Thank you. So ma centuries at Chisubi girls. So you have a sister banani. What you gonna call munani? Obulunji obwonna. Mwami Lutalo yandikoza atya. We try younger kula. The more we realized over there is life out there. Nenwa na nyone ngamba. Neno genda ko kusomero eddala nga ndabye abaana nga mbego ndye nnyo. The lifestyle yawe. Ba Julius batu yambanga nnyo. Bwe ubeerawo gigs nga batuyita. Nga kubira nga balisa jangu. We're going to Usher here. Jangu ushering. Ushering nga bakwa mitwalo etaano. Ziba nyingi. Ya, zali nyingi nga zimala bulungi nnyo. Ndi mukyala gwe bayita entrepreneur mu luzungu. Ndi director w'essomero Crystals International School. Okay. Era nze kyenkubiriza abakyala. Start your business. Atelekera okubala abala nnyo. Nti ate kano nfunako meka. Kasitoba ng'oyitawo. Ezizo kasita ziba zikomyewo. That is okay. That is fine, yes. Chances okuyiga. Without your name means everything. Without integrity you're nothing. Yes. Era integrity nabadde nakinyonyodde. Your name means everything. Kola nyonyonyo okukuuma erinnya lyo. Mami Eyakolamu ku Delta TV tukole.